Bannange era nanze simulaba. Byonna ngenda bikuwa. Obweni, ojja kunfunira oyo omwembi. Aida ayembe. Kine nenda nenda baby. Al Magic Production. Boda. Boda. Oh. Mbadde nga ndowooza nkuwa eki kikyosinga okwagala kati kikyowulira ekikuli ku mutima nsooke nkikuwe ekyo kakkane. Okikakasa. I swear sirimba. Byonna kyoyagala kyosaba. Okikakasa kyonna kyonna kyenjagala kyemba nsaba. Kyowulira ekikuli ku mutima. Kyogamba Mayinja obwedda byonna byonna byaŋŋamba bituufu. Talina kye yakulimbye. Bannange. Buli kye yakugambye ogenda kirabako. Obwedda oli ludda baby. Anti kaakati nina container ate era Mayinja oyo yazikwasaganya nga nina okukakasa nti clearing and forwarding bigwa. Era Mayinja oyo mbadde naye ne ŋŋamba Mayinja maliriza emirimu gino giggwe buli container egende weeraga. Era n'akuba essimu ne bazwagi zirina okugenda. Okitegedde? Era bibadde bintawusa naye teweeraliikirira nze Lwasa boda ku boda. Kyekibadde kikulwisizaayo. Omusaadha nsobeire. Ali kwebuza bwebuzabuze ali otali kwenda kumpa bombadirayo. 60 feet. Ha! Wait wajawa. Bakuwe buli kyoyagala. Buli kyowulira kyoyagala. Bakuwe buli kyoyagala. Mayinja kabala bikwasaganya byonna biggwe. Mayinja akyali. Wali wali awo waggulu awo. Nze ndi wuwo. Buli kyoyagala kiri mu ngalo zo. Okitegedde? Kale, kale. Wait buli kyoyagala. Ayo ndi bwe ndijodoga. Ansuubiza amasimu 10 njagemanga 10 ngeme 10 n'akagere nkagemesa isu. Naye kakadi n'emikisa. Muti waneera jamu. Ndakusuna abakazi bansiiga ebimuli njafaanana ng'abawala ba Kampala nze kwobona kiteesinga. Ndi kujja kuba mukamugaiga. Nze ndona kujja banteeku buno obuntu kodi babuyita batya obwoya bwa kuno kuno kuno. Banteeku enkumu nga ndi badigalo. Yafuuka muwala wa Kampala. Kiba kisoboka ndi kujja kwepepeta nga sena. Bankobe how are you mukobe nti I am fine. Nze Lwasa boda ku boda. Okay honey. Okay honey. We ogenda kiwa. 60 feet ya. Omunyankola agamba kyaba too much. Wano waliwo ekitagadda. Nkakati anaatera kubanga yavula bwavuzi. Kikyagoba ennyo ekyamaanyi. Kikyagoba ekyo ekyamaanyi. Bagamba abasajja balinga baana. Olaba asiriikiridde ng'omanya alina kyayonoona. Kati Lwasa alina by'ayonoona. Lwasa alina by'ayonoona. Naye Katonda akuveemu Lwasa. Nkukwate bukwasi n'engalo zange zino 10. Ng'olina ky'oyonoonye. Lwasa ogenda kumanya Rachel omutuufu y'ani. Nze wallahi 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 nze omwana w'ab'emmamba. Nja kukulagako ate kiŋŋaana kugenda waka ne nnyonnyola mukyalo oyo. Oba naye yekyanga yekyanga oba avaayo aveeyo. Lwasa saagala kummanyiira, kale saagala kummanyiira. Leero lw'ogenda okundaba akanfaamu. Nze Rachel ndi mwangu nnyo ate ndi muzibu nnyo. Mpozi kibe nga si kyoliko baby Lwasa. Awo ojja kundaba omukwano gwe nnaakuyiira. Ndi mu bintu bya container. Ono Mayinja nti container zange tannaziderivalinga. Ono yakubira nti olukujja kungulira. Oba era ndikulinda. Bw'obadde onninda naye nga nze omutima gwange. Senna nga guli eyo ndikulowoozaako. Okoze bulungi. Buti kye ndikoba mbeere ndikukoba mbeere ndisooka kubuuza. Olukujja kundandula. Okwanjula. Ngenda kwanjula kukuba embaga kugulya fuso 10 kireko basi nkutwale ebweru ombuli oyagala genda mu ggwanga ki wali olose ku nsi yonna America bwe tumala okukuba embaga ne nkuwa fuso zo ng'ogenda mu America. Lindaku nabonako omukola ku TV nga mama w'omuwala bamugulira emmotoka. Sena mama wange ojja mugulira emmotoka. Mama wo ngenda muwa emmotoka. Lindako mama wange bamuzaala ni baganda be 8. Baganda be 8 nabo mbawadde emmotoka. Mwami Lwasa ono aluddeyo ndowooza kati yessaawa tandika okunoonyereza aliriddawa tabanga yagudde mu kinnya nga simanyi. Ayinza okuba yagudde mu kinnya mwami wange nga simanyi nga simanyi gy'ali. Kubanga omuntu awoza konteyina simanya yes. Bannange era nanze simulaba. Byonna ngenda bikuwa. Ate agula ettaka yafukamira. Eya yemba kana akemba. Ayidudu. Obweni ojja kunfunira oyo omwembi. Ayida ayembe. Kine nenda nenda bebi. Wange yacha yacha taka yacha. Deka Willis. Yacha. Ochege. Mwami Lwatu. Ono gwangambye yagenda. Ono wenna kawuka ye nagambye. Nze ndi we. Naye gaga obadde ki? Obadde musanze wansi wano ng'afukamidde. Ayeegayirira agamba kyagamba. Soko ide. Tosemberera mukazi nze abakazi b'e Kampala mbati. Soko ide. Nyabo. Tosemberera musaada wange. Ono mwami wange. Ono. Mwami wange. Uliriza anti kola. Ono mwami wange. Linda. Okobye ki? Ono mwami wange. Okobye otya? Ono mwami wange. Leka nkukobere. Bw'oba weetondedde. Kimala. Kimala. Amerika, Amerika, Amerika. Amerika. Ja, ja, ja. Ja. Maliriza ebyeta. Ja. Kwe, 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 tambula. Tonga naaku. Ja. Foto. Naye ja. Ja. Naye gaga ja. Naye gaga. Genda genda. Naye gaga ja. N'abaana bato. Akakateteeyi ako nze kusobola n'akambala. Ja. Naye gaga ja. Olowooza mbu oyo abeera akateteeyi ako. Jangu oyo muveeko pepe. Sooka obuulire. Tunula eno. Tunula eno nze nakugamba ekintu kimu ekintabula mu bulamu bwange. Omukazi mulala n'omugatta. Ate aliwa? Aliwa? Ate oyo gwe nsanze afukamidde wansi nga muli bulala. Kyotamanyiyo y'ettaka nino ddimu. Kati nze kankubulire mwami Lwasa. Nange. Lwasa yalesa ngambye tumye ebyokulya n'ebyokunywa. Bwe natumye naye kennyini taleeta. Lwasa takomawo. Mayinja si bye yaŋŋamba bituufu. Nninze nnyo ntunuulidde ddala essaawa zigendedde ddala mu bbiri. Lwasa yalesa ngambye tumye ebyokulya n'ebyokunywa. Ngenda kuva wano ngende ŋŋamba omukyala w'ewaka. Nali nagumiikiriza okubeera omukyala agenda okubeera nga yakola mu maka. Ate ekyo nakikugyeko. Kati ate ki ekikuteesaawo obukazikazi obulala saamanya. Buli wa Rachel. We Lwasa sigenda kusiba. Era olwaleero luno lwe ngenda okwogera n'omukyala. Senyiga nno naye aluddeko bannange. Takyawona. Waliyo omuntu eno. Madam. Mayinja, nga sikuwulidde ng'oyimba. Era nnyingira nga era mbadde sisaatuukanye. Nzize nga ntambula alabadde bba. Siwulidde nako ng'otambula wadde wadde. Eh, mbadde ntambula naye nga sisaatuuka. Naye ng'oli bulungi? Oba ndi ki? Nandibadde bulungi. Naye nandibadde bulungi. Buno obudde bw'olimu nga bwakukola. Eh, bwakukola. Ng'okedde. Bikola byokka. Ngambi kanzije kubanga kati ekibuzeewo bikola. Ebikola? Eh, bikola. Piki eriwa ye? Piki. Naye madamu nga era bye bindeese bya mirimu. Budde bwakumakya piki sigiraba kiki? Kati era nga luli bw'oyogeramu ne boosi. Eh. Era nakkiriza okugimpa. Eh, because nayogera naye wano mwami Lwasa ate waliwo. Eh, naliwo. Kiki ate kikyogamba? Naye kati kale okugimpa okwa ddala. Kiki otegeeza ogikuwa ddala tewaliwo wano? Eh, naye tannagimpa. Ate nga saagala kuba nga awaaba. Tannakola ki?